Banange kitalo nnyo bannayuganda mwenna, kitalo nnyo kya Honorable Ssegirinya Muhammad, kitalo nnyo Muhammad Ssegirinya. I'm gonna miss you. I'm gonna miss you, sweetheart. May your soul rest in peace. Just agenda kwerabira ku Ssegirinya Muhammad. He made me happy for 6 good days. And I will always love you, sweetheart. I will always love you, Ssegirinya Muhammad. Kitalo nnyo ne banange bannayuganda mugume, tufiiriddwa omusajja ow'amaanyi nnyo, tufiiriddwa nnyo. Naye Mukama amusaasire gy'alaze yonna. I'm gonna miss you, sweetheart. And I will always continue loving you. May your soul rest in peace.